Mbaba likuwe kuumila kumukutu wa Ugandan lifestyle. Nze sega wa Murishidi. Edi mutwe, ono ngakati yali wonga akulira security ya president w'ekibiina cha NDP Robert Kyagulanyi Ssentamu oluvannyuma lw'okukwatibwa kwa Kireewo. Kati mu mbeera bw'etyo onaku olwalira asobodde okubeera ng'ateekayo n'alaga nti waliwo foot soldier omulala agenze maaso n'okubeera ng'azaalibwa era ng'amannya ge ye Leo. Oli ya Kireewo kati ono ye Leo mutabani wa Eddie Mutwe. Agamba nti nno maama n'omwana we twogerera bali mu mbeera nnungi. Kale atukuyozaayoza Eddie Mutwe okubeera nga munnange ofunye omutabani omulala. Mu mbeera bw'etyo ne Irene Ntale ebibye ndowooza akyalina okwewozaako n'okwennyonnyolako olw'ensonga nti waliwo akatambi akagenze maaso n'okubeera nga kafuluma katamanyi oba kaakaakati oba kaamabegako. Akatambi kano eno kalaga ng'ono n'omusajja omulala bagenda maaso n'okubeera nga bawanyiziganya emimwa. Ekikolwa eky'okwekuba kiisi. Kiisi sisuubira nti ojja kuba mukwano gwo oba muganda wo wabula ojja kuba oyo omuntu ng'oli naye mukwano. Kati omwami gwe yali akuba kiisi tetumumanyi era tandaba kubeera ng'ategeerekeka naye ate y'omukyala nsuubira w'omutunuliro soba otegeera nti Irene Ntale. Irene Ntale ono aliri pazo ebbanga ddene abadde amwepikira ng'agamba zidoboozi gya Irene Ntale linkolera. Kati mu kiseera kino eno musajja wattu nga yakamaliriza ekivulu kye kye yakola ekyali successful Okello Beach kino kigenda okubeera nga kyamulekawa kuba ye alaga omukwano gwa Irene Ntale oba amufunyako bufunizi linnya oba ki naye atusuubira nti ayina kyagenda okubeera nga ayanukula ku mbeera eriwo. Irene Ntale y'omu ku bantu abakuumi obulamu bwe nga buli private. Kizibu nnyo okugamba nti ono oba ono oba oli yaliko omwagalwa we naye munnange kano akafulumye kakakasiza ddala either oyo akyaliwo oba yaliko kubanga ekikolwa ekyo mwattu olabira ddala nga teyakakibwa wabula yali akikola mukwagala. Kati Airana Mbuga ono nno nga muwala wa SK Mbuga ne Vivian Mbuga era asobodde okubeera nga awangula obwa Miss Universe 2024. Miss Universe baneno babeera balito abaana abo abato era ng'ono wetwogerera ayina emyaka musanvu. Kati emyaka musanvu egyo yagenda okubanga agiweza era ku lunaku lwa birthday mujjukira yagenda kaawo mu ddwaliro erya Kisenyi LFA Center okusobola okulaba nga ayamba abamu ku baana abayita mu mbeera ey'okusoomoozebwa. Kati wetwogerera yasobodde okubeera nga awangula oba Miss oba Little Miss Universe 2024. Congratulations. Kati wetugendako ku saidi eri ey'omwami Jostede maama w'abaana be ono nga ye Prima Kadasha agamba nti yali wamu neyaliko omwagalwa we Jostede. Kati Jostede ono agamba nti nno newankubadde binnya ebimwogerwako nti yali addicted eri drugs n'ebirala agamba nti ye asigala ali ku side ya taata w'abaana be era ajja musupportinga mu buli ngeri. Waneno agenze maaso n'okubeera nga atwitinga n'alaga nti nno mu mbeera yonna Jostede olina okugenda maaso n'okubeera nga okuba abawagizi bo omuziki ate oyimbire ddala kuba abantu ekyo kye bakwagaliramu. Biremera byonna ebikwogerwako nti bino ebiragalagala byakwonoona nakino nakino nakiri bali ku byabwe. Komawo weesootinge osobole okuba nga okuba abantu omuziki. Akale byebyo nze Ssegawa Murishidi.